Radio Gundam, you'll get it. Kali, yonajyo sinzi lukuba tenga otulaba kumukutu kwa Uganda byogere webali nyo webali didala, kubilizo subscribinga, okusharinga, commentinga, sakono kubunyiso mukutu kwa Uganda byogere. Tugamba ntu ina yomubuli mbeera, yokola analysis, kugatira kukukolera kubumbulira nsonga, sakono kuwa embozo stali za bulijjo. Nine Calvin Kayanja, msajja wa mwe, presidenti wa mwe, abatula vila mwe, imweno kutualize wa mwe. Kali, nse kakalamu de ansa. wetuli wano, tuge na kuogere nsonga nyingi ko. Na ye, Calvin, weba likola. Chochobu liwezi jano ganti, weba likola. Yomu nundi kuliwe na soko kujia wano, na kusanga nga tiwali bantu. Lero ntudeo, uogeza koko buza vinge mbe ranga buhiri. Na ye, everyone atuka kofisi, appreciating. Atawa ya galobu ya ambivu wa mwongira koso. Weba linye bali didala, and of course, weba likuwa tenga wezu ulangu, chari mwana moto. Nota ndiko kuyamba abantu. No kolera abantu nga tosubi la nyo. Chigende wa chidala. Emi akaja mwe jino jitu mao kukwana. Vana bajia wanuli. Mwana jamu mbele. No kwenye advantage ye bizibu bie. No ya gala ate ofune mche ya gala. But, people they appreciate you. Chitufu. Umanyo mtu umulabi either through the social media. No lava comments zidia. So, weba linye bali didala. Kwecho chokola. Calvin, egwanga ya tere duwa moko, mugwanga ya Uganda. Mkasera kano, wali waba nafiba anji nyo. Batu de, bali muganda, bali mugwanga ya Uganda wano, bali yeri, oba bali wano. Ngamaga lo situ kogende yeri. Omugaro guno kuguru wawo, oba kutuke endele zako. Chalese alati chi, eri ama wanga gona. Uganda, abana baga lo situ kogenda wano, gena mugwanga lido kola. Sakona abali yeri, benjini otege ranti Uganda yata de. Batsubira ya abantu abajeri. Embere diye tukutualize wamu. Nti akasera kano, actually kanso kenebaza ne government, kutawuruza amu kumogalo. Tetuchitu yamba kuground wano kama Uganda. Wabula na ichifana nchi afe mawanga amalala. President Seven ni weyaga lidao. Wala waba na Uganda abali ebweru, webe kubire nduru. No kulaja na mongeri eze nja uro. Nga government wekoze sa COVID, weranze nye abafude kufuna sente za IMF, nga wechi soso waze nyo, bafunobu yambi mawanga gebweru. Juki tabuli lola ange nyo no gama ntinze wange chiribubi. Teri ya ya gala chiribubi. Webo gama nti chiribubi ya mawanga gata andika kwe gala uo. Nga bula weba gama nti India, Italy, chiribubi. Kibichi guwana wala. Uganda ne gala u neganti ya bave Italy, China, India, temuda wano. So na fe, hama wanga buwe gatu buwe degata ndiso kutukola. Kubanga fe, tupade tuchisoso waza, owae, sija kuchisa kusoso waza, na hichi tupu chenjini embele ibade mbi. Yoshitegela? So, betuma loku jira nga, loku jira gaba antu, ndi embele ambi. So, hama wanga gano, nagote gakiri za muntu wali bubi kujaja ali. Kubanga, uchidaba burunja abana Uganda abagenda mawanga ago. Bitundu vinji, nga bakolachi, nga basangibwa mwobu wade, mawanga jibaba bagenzo kola. Ekisooka wano kuchupula bipapula kuyitirivu. Teri yo muntu yenna gw'oyinza gamba nti ene waffe kiri bubi nga bamanyi bulungi nti mukyupula ebintu ne bakukkiriza otwala abantu bo mu nsi eyo. Okitegeera? Twakola erinnya. Twakola erinnya mu bicupuli wano mu Uganda. Nkugambye Abannayuganda bali ebweru bangi. Naye omugamba nti gwe yellow fever wagifuna otya. Kubanga yellow fever ebeera vaccine. Mu comment ojja balaba abali genuine. Baje kugamba mazima nti nze sige mwanga koko mpiso ya yellow fever na ini nachi abana abyo wafo bokuna sabakola iyi bana Uganda bali bweru nenga yagenda nga ne medical certificates azina nenga taina je yali yake beddo nga ne certificates za covid jazina covid certificates azina no butabo nenga taina je bali bamukubye ka vaccine kona ashegera so ebichupuli mu Uganda ngeri je byatulemo ku tracing atatuina system ashegera ii kati amawanga agateredaga ina system agategeke ebintu byago tegasobola kukiriza abantu bava mu gwanga libalange lidende lili bubi ne gaba kirizo koyingira ushitegera bulungi so naye cha president oba egwango government tu liftinze muko tuli yade yadeko chongera ne image yafe jukira mawanga galifa abagetaga oshimanye bulungi ndi wali wa mawanga wano buchanga covid ajja tebagabanga koliza utsentufu mu mawanga gaba warabu amawanga gaba warabu gayitingibwa covid nga bw'okiwulira abantu ne bafa ne tutuka n'okuregistering abaana baffe bennyini abagenda yo kukola nga butandise kutta bo naye nga government ya UAE
na mwanga gabora bute gavayo gama tifetuli bubi ku COVID ngafe bwe tukisoso wazawano okuchogera abantu bonna batika yo kitegera iyi bano bali ka bano bali bubi UA ya mwanga go gaga garwana nyo okweze bile byama actually wali ngatibana yogera yatuka nga tuli ku ready yao nga twagala okusoma data no kumanya biche bigena maso UAE inge gaddeo aha yagala odata ochegera kati yo UAE yes koze ebera okulutulwa bulambuzi go government abantu UAE bafanya COVID yani addeyo ochegera so bana basajja bagezi bachi manyoru talo bobe nyine bebayino okululwana si muntu mugwira vabweru so nebwe babikubulira okuleko okubasekerera na bobe nyine okweteeka mukati abaganti bakoseddwa to inacho genda kubayamba so ne basalawo era result ze bakuwako zezo ndawoze ntone nnyo agamawanga jukira wano omuntu gwe basoko kwato mulwadde wa yaleto mulwadde muno yava Dubai oshitegera ninga te Dubai bali te bajitunulide nnyo olwokuba nti yote yeranga nti ina no mulwadde wa COVID natya nomu oshitegera na ye abalwadde ba COVID banyi nyabali mawanga ago nete baso te baba te bote bako bisampapula za maulire ekisoke kiita kyonna maulire government ya ino kuchikiriziganya ako chiite. Kushitegira. Abasajja baagadde nnyo enziza abwe nga toyinza na kujiwandika ko kintu kyonna nga tebakkiriza. Kushitegira. Kubanga bakimanyi okuleko kusasamaza n'okubasekerera ogenda kubayamba ki. Olutalo bwe baba baluyingiddemu era be balina okululwana. Kati information iyo nabe bagyetaaga sigwe. Bino be tudda mu Africa tukuba enduyo nti nga tukubira abakulu batatu. Moyo. Abantu. Mututase mugende pe wangwe nitoka mbi Africa emiranga je kuba ne wogana nge subira obuyami banaffe abali mawanga galiamba tebaina goba kubirandu tebaina goba kubiranduru okoleko jukubira obasekerere ne ekonomi okugwa kubanga go nge UAE ebira okutuwa list oshitegera abagenda yo kulambula bebabeza awe gwangere wadenga lili na mafuta na ye cho bulambuze ekisinga bulambuze cho bugagga che basinga okubana cho bulambuze gomanya abantu baleka sente meka mu yo gomanya abantu bagenda lina buli agama nti nkoze mu kifunyemu agenda UAE kuziba lekerako yes. Teri yo mugagga na muli wa sente ngatatu kanga ko Dubai obonyomeza acha abantu ashigira katulwa lero UAE itayinza kwewandika ko bitufu iri mu center ya bulinsi wetu tunulide tere mu center ya bulinsi na ye munsi iri mu center everyone alabanga aha ne bageza ku nyo kuteka mu center kibuga kya busubuzi ashigira bageza ku nyo kuteka mu center UAE erabika bulungi buli kimucho na kirungi okay. Reception ichijo mufuna. Eri bananyini ma company jo ulira kwanga twade tira nyokola nga story nga bagamba mbade na sasula sende zange na ye ko simayi ko video ya jira nisigenda. Abantu bano batani so situla bagenda oba bacha ine bibalinde bibira. One ndibo tunulira UAE yagalawo bana Uganda ogende ebweru. Nayo many opportunities bana Uganda bali nayo meka. Omaite liyo gwanga libadderi employing abana baffe. Bakola mirimu gya wabweru mara security mara kirina nga UAE obadde kimanye ekyo nkufuna so olwalero UAE olwokuba yaggala oluvannyuma lwaffe okwekuba amawulire nti waffe kiri bubi era situ kigenda kutukosa nnyo kubanga bangi aba applying ate n'omuggalo baguguddewo kati bangi abagenda okwa applying naye nga ate mirimu waliwo mitono okitegeera nagezeza kwogerako ne mikwano gyange gya makampani nga sina kuwa information eno nzoka kujija mubo ndio mugalo guno kugenda kutukosa tutya mwenafa baba wagira ushitegera kaba otunulira aha yes kuba otunulira mugalo guno baga amawanga nga gacha atugadde otwali mulamwa kubanga UAE bade employing abaganda baffe ngeba we mirimba so tulite gadi bali e bayitirivu so rwalero bogama nti abana Uganda tebachagena mu UAE ogenda kuchikolotya ate chokubiri ekikukusa abantu kigenda kweyongera nnyo kitya abantu betanidde kati okuyita mawanga galiranye Uganda ku accessinga UAE jukira UAE tegana ngako visa za bana Uganda ya Ghana destination from Entebbe to
to Dubai. Kasabala bange fly in the street. Aha. Ngetu seri. UAE itegana nga komu na Uganda kubira mu UAE oba kugenda yo. Gukastoba nga ova mu destination indala nga sentebe. By the way, eno machiwa toko kati jetuliko. Usegede. Jemba destek tegele. Weka kutani na noli nyenyonyi. Aha. Ne bakulaba nga ofubu tu sentebe. Aha. Noyo lekela UAE. Kwa chimanyi nti. Ne fly Dubai ya suspendinga Entebbe airport. Enyonyizo neza UAE. Ezali ziva wano nezigende UAE. Tezichi akola. Nebo sinzira wana wali. No genda boka sabakulaba nga ina visa ya Uganda. Ya Uganda. Nenga teri kwa wosinzidi. Nga destination yo sentebe. Kozi nkugambe baganda bafeba ita Kenya. Bagenda. Akarubini banange nina abantu abombe mademplira kapu ningaziga mamo mwezi gumo strogende mu miezi ebiyo strogende tebiriyo balege nakusaba kukusi anti kati chenku gamba oli yenabo abalanga Dubai nakugamba mwezi gumo abagenda kukukosa atagenda kuisawa ngensinzi gale ochitegede ekikukusa abantu kigenda kweyongera nti abantu bayita myala mu kibira bagwe Kenya Entambula yabu kukusa baita mumiala. Iye mubibida. Kuboda zeyo baiteyo. Mana Uganda bafunye bizibu bingi nga bakukuteyo. Hujoba nonye kola be. Babando ningama kubo ne basange ya basirikala bakuma boda zibabe baseko bababi. Oshigera. Nehinga baga laba tuke Kenya baite kutitawe che Kenya bagende. Katulaba abantu bwebatandiso kwe kukusa. Kuba jukira. Amakampani tegachakiriza kutwalibwa yo bantu. Na ye ate ye ata makampani tegayinza kola buzibu bwa kuba iseri. Kwa kampani chaba jajigalawo. Yes. Kati bana Uganda bagenda kugwa mikono emichamu. Kubiri abantu ba bali contented ngitifetu agala gena mu UAE to inacho tugamba. Obantu senti obantu. Obantu yanenze njagala gena mu UAE. Echo kubiri chanyigiriza bana Uganda banja bali bavayo mu UAE. Waruwa abajja wanunga bali ku vacation. Katibali wano UAE ya suspending a flights of kuventebe na visa zizagwa nako. Abalabagia kudana yunge mirimbali mejisa angao kubanga sisubida. Irato inacho ngamba. Ndiyo mazo mwezi mulamba kajizo tukenda mieze meka UAE ya Ghana bana Uganda. Okuventebe okugende UAE. Ndiyo ngambe ndiyo mulimonagu sangao. Oshitegera. Abalabali wano visa zigenda kugwe lako wano. Abalabada ne return tickets. Ngolibo ya vayo, ya jawano, au mulemu, haina neritani ye mungala maradeyo. Ni uwe ine suspending, ablakitli, kati neritani ticket ine expiring. Tacha haina na sende zili new winga. Ustegera, abantu baina visas. Company gazaba funira visas, ugenda mawanga ago. Na yoru walero, nga Dubai ya suspending, abulichimu, visas zigenda ku expiring. Abamu ebirowoozo nga bakola bidala. Yali abeera ne musajja we kati agenda kufuna lubuto. Katika oveni, nina kye njagala osooka okutegeera. Sawa zino kampani eziri mu kuwandiisa abantu. Muba promising ki? Baba promising ki? Abama kampani? Okuwandiisa abantu, ama kampani tebagagana nko kuwandiisa abantu. Naye nga bakitegeera bobe muwandiika nti Anti one. Kino kye nkugamba nti okuwandiisa omuntu ayagala okugenda ebweru kampani kyalina okukola n'okuwandiisa yo n'ekuteeka mu system okole ki weteeketeeke tekitegeeza nk'okutwala okitegeera tekitegeeza nk'okutwala neeza kye njagala okulabula bannayuganda kuba n'awaliwo n'abakampani agakakozesa akajanja bo babawandiike babafunemu ssente Gwe bobanga opsizo ziligenda Dubai. Dubai tetumanyirwe na gula okule kanga ye langiride njagala genda Dubai. Dubai yokayo kazi lienda lazo ziliyoke. Endala zo ziliyoke botunulira Saudi Arabia. Saudi Arabia abana bakitambula ne batambula mpola. Yes, nae siku speed yeye yedda. Kubanga botunulira COVID bo yatukosa Uganda ngemazo kulangirira buli kimu. Amawanga gatulangirira ko quarantine centers. Gatulangirira ko quarantine. Ntibuli buli muntu ava Uganda atukire mu quarantine kubanga tukitegedde bulwadde bungi oroba tutaddeko ready ngafe bwe twachikola abali bave China ne India nafe bachi tukole Saudi nekati otunulira bana Uganda bagende Saudi ndi olwalero process yesibye nyo
kuchisawe luli tuwasanga ngao mabasi na mabasi. Mwezi gumu wiki sisatu ngogende Saudi. Na yoru wale loru no baganda bafebali wanuma kampa ntegaba tu wala ruachi. Babosi babu ene makampa nige njini na agaba funanyizi wako na agaba tu wala. Tewali aina sende ze musasuli la hoteli na kukuminanya. Mugwanga li agenda. Ushitegera. Kati andi kati olaba. Ntia abantu opsi zabu. Zali nene njagala agenda bwe. Ushitegera. Uganda nere yera angirida kwa burwade bunji. Oruwale na mawanga negata niko take out measures. Ugenda laba Dubai cheja nacho. Eja gamamba gudeo. Nebu ni muna Uganda jia. Okumu Dubai. Ayingire hoteli ya naku kuminezi. Ola uza buli muna Uganda inesende zisa sula hoteli ze Dubai. Oba mawanga ago. Kuba hoteli ze baku liko mandi ngako. Sibu webu nobuto ninyira wafi. Kituofu. Teri gotunu hoteli webaji kuliko mandi ngako. Gato natu kama mawanga ago. Ichegeze inakuwa 5-star hotel. Ya bay. Ukwate milioni 13. Njyo lukubo genda kusula busuzi mu hotel. Wetwali wano, nawe, na teka ye namba yange. Nensa baba ntunga basa ulo yisako. Ebintu byabwe. Nsesa ulo kwa tinga. Mtaso vya mpere kumagezi. Enamba jina teka ye rinoti musamunana mukaga. Asatu musamvu kumi zero mukaga. Noti musamunana mukaga. Asatu musamvu kumi noti mukaga ya WhatsApp. Nino wa mtu wali Kayunga. Kayunga no jenzalibwa. Nga nkubira. Nangamba kakala mwanawe wakanti wanji. Njagala genda bweru. Nje kali mkazi mkulukulu. Kwenze nje. Tugena tambulo otia. Ntiani nawa no mchala aliku chalo kuno mulokole. Na ye munadini nyo. Atujita itamu. Alimuno mtuwala bantu bakulu. Ba miaka mikulu. Osasule mtuwalo kumi na kukukusa. Yembo ako. Ngana ya alishuwa mumutima antibagina muku kusa. Convenience kulaba. Ate guwase wolo kutasa nukuwa abantu wanukuda mwesubi. Omuntu nga achimanyi nga ogenda kukusibwa. Era wachikonye kone nzijukira. Nendia gala osoko tujisemu kukustare jomanyi. Kumuntu wagenda kukusibwa. Ne destination ye inza bere etia. Era chechi inzo mutu kako. Teba kulimba antia bana Uganda bagende wero. Gateba manyi antia kukusibwa. Echisoka. Kampani ziranze era awareness tujukoze nti abantu gala ugende ebweru muite ma companies agawe bolukusa government ya Uganda okutwala abantu ebweru naye wesanga ngo muntu akimenti ono gwenkolaganye naye si company muntu sa kinomo naye njagala genda bweru ze sagala mujuzo gwaba lya ba company naye rabira safety ye ne insurance yobulamu bwe nti ngenda naye antutte alinganze Ngenda na yantutte taina ndagano na banko asiza. Ngenda na yantutte musanze ku street enchakira na asenguka. Okimanyi nti government ya Uganda bwekiriza company yo nokutwala ebweru. Nayo kijivunana ko. Buba buvunanyizibwa bwayo okufollowinga. Nisinga toba mu system ya government ndi akututte ebweru company gundi yakutwala mu nsibu eti kuluna na runo. Encho muntu oyo bwalifa kututebwe rwani alikuyamba walaba companies zebasa spending government never ne government naye abantu abatu aliwa ma company gano mulope wano na wano ushitegede abantu ba mwenga bali bweru bakola ki babo na abona mutulopere wano na wano ne namba ze simu ne bakola ki ne bazigaba naye abantu abatu abakukusibwa balaja ni debango laba government ina solution je kola So, teweta antala kukusisiwa. Company wezidibu ebele mereduo kutualewe ruto genda bugenzi. Kumanga bunafu ni debi zibu ebwelu. Ngawe buwe kakala mboga ndio mchala ya gami ndio notumuwa mituwalo kumi. Mituwalo kumi jidio mtuwalo mtuwale Dubai uwe Yes, mituwalo kumi jimutuwale ebwelu watena minji. Wow. Omuntu agenda ebwelu musisti mwentufu nga company ya mazima season ezababi. Jiba mituwale itano ja medical. Omuwala za ino teka mu, ateba mkulele ne passport, kubwerele. Ye system, ya company nga alia gala kola made, nga made Saudi, uchitegede. Na ye, ngeira buwala ba system weyo bweri, noli asobolo kukola buwato na kutuwale Dubai, kubanga sentezo na ziteke buwamu ba walabu. Nga made na webuona mutumia mchareka yunga, kubanga made,
omusubira oti agenda okujja mu nyumba yokolera emitwalo ebiri tiddala ina transport yamujje kayungo muleta ate n'amulese naye n'omuwa transport kati ky'oba omanya n'omuwalabu kyakola kati omuwalabu agamba oyo n'amugamba omanyi nawe nfunirayo abantu bwebali naye n'amuwa ka commission akabanoonya mu kyalo n'oli n'amuweeza passport ate n'amusasulayo n'akasaala nono n'amuweezi mulese oli kwafisa oloba kutunze slave trade yeyo okitegeera bulungi bakutunze tunze kyempita okutunda okutufu wekuli kuba tomanyi ndagaano ono antwala jantwala okukola ngendera ku ndagaano ki era bampromisinga ki amanyi gaatalii koza ayinza okubona kukukusa ng'oli yamutuma bakujja mu mitima oba nsigo gwe tomanyi gw'olowooza onaakukubya akalimi ogenda kukola ogenda kusiba nviiri kumba omuwalabu gw'agenda okukutwasa eri yabaakola dde endagaano n'okutegeera nti bwe mumutuusanga mu nnyumba yamwe mumuvumbagatire afterall ne famire yamutwala ebweru temmanyi afterall naye mwennyini tammanyi teri yamanyi nti nze yamutwala ebweru tulaba ebinene ku mitimbagano ogwo nina omuntu omu oyogedde ku ekyo eyampeereza message nagamba muganda wange ejebali ebikibikikonze kale nagamba fe ayina enamba ya Dubai nagamba naye ntwala abantu tulina kampani etwala abantu eyindiya okubalongoosa emitima ne mugamba yessebo ti obafunayo abalwadde osologera n'obanoonya abalwadde bonna gye bali ze nubaleeta ne tubajjanjaba omutima tusaana osayininga MOU memorandum of understanding then nemanya newe ŋŋenda okusasulira naye ndabanga promises zisuse ŋŋandaba omuntu ono oba ayina kigendererwa kirala nnyoagala abantu babajjanjaba emitima lwaki otuuka n'okunsasula okitegedde oyagala kuyamba naye ng'ondiisa nnyo okitegeera so abaana kati oyogedde ku india bannayuganda bameka abali e india awo bangi bali awo balimbi ali india omubuuzangako nti munnange abannayuganda abali awo abeetunda n'akuwa sitole yaabwe babalimba wano ogenda kusiba nviiri ogenda kukola mu saluuni twasesemya omukyala omuwala mulamba e india awo nga balimbi erimbi omwana naye nga bamuteekamu sente zonna bamutuusa e india beefudde bamusibisa awo enviiri ne bagamba muno omanye nno ngeffe engeri gye tubeerawo ogenda kwetunda ffe osimanyi oba wazze okimanyi mwala nagamba naye nze nga temwangambyeko byakwetunda mwangambye kusiba nviiri naye temulina wadde ne saluuni twalwanagana n'abakyala awo e india bali awo basimbi awo enkundi ogwabwe gwakusuula bannayuganda mu bwamalaaya olw'okuba mututte ku mawanga bwoganda butabo bwonna babukujjako bwonna bwonna oli ali awo ayina nnyumba ayagala aleeta ateekamu abawala ssente n'abatwala e india bwe beetunda ye yafunamu n'abawaako eyo sitoola endala nja kugikuwalwayo eya india mukutu gwa Uganda byogere yena gyosinzira okubate ng'otulaba nsaba tuwumulemu katono tukomewo subscribe to Uganda byogere tuli naawe.